Mwasuze mtia abalunje, mwasuze mtia mikwano jangena tela nze sigena kwa kubabuzako. Atete tugena kwa kubatusako maulile agafa mugwanga liatu Uganda. Mkwano kwa ingu watanaba kusubscribing agena maso ochikole mubunambilo tusobole okutusako maulile gafe agabira gaka guawo. Yo ate polisi etese tese obukodyo kuminabili okusobola okuzula oba okutegera abo abatezi babomo mugwanga liatu Uganda. Abatemu oba bayite abatezi babomo bano baina obukodyo owenja ulu bakozesa okutega bomu oba ebibatukira mu bufo ebyenjawulo. Omukulembeze w'eggwanga yavaayo n'asaba ab'ensonga z'okwerinda oba abasirikale babeereko n'engeri gye bakubirizaamu abantu bannayuganda babeere bulindaala okulaba nga batereza oba bakwata abo bonna bonna abeetabye mu kulabika nti batega bomu mu bifo ebyenjawulo wano mu Uganda. Okusinzira ku kiwatukira ekyaliwo ezimu ku bassi eza Swift Safari bassi nga mulimu omuvubuka amanyikiddwa nga Matovu Elias eyali ateberezwa kubanga yalina bomu mu motoka ne mu district ya Panda waliyo bomu eyategekebwa naye yo enteekateeka yayo kubeera nti basenyawo abannayuganda teyagenda bukwakku poliisi evuddeyo ng'eyitira ku mwogezi waayo amanyikiddwa nga Fred Enanga neetegeza abannayuganda nti ekikolwa kino ekyettemu ekigenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda si kirungi nnyo era beteeseteese okulaba nti basoma obukodyo bonna nga bafuna obumanyirivu okuva mu Isirayiri kubanga yo erina obukodyo n'obumanyirivu obw'amaanyi obw'okubeera nti bakwata abo bonna bonna abagezaako okutega bbomu mu bifo ebitali wamu wano mu Uganda. Obumu ku bukodyo mukwano gwange mbadde nsabye okkirize mbukutuuseeko. Abatemu bano oba abatujju bano abatezi ba bbomu ekintu ekisooka kye basooka okukola basooka okukkirizisa abantu oba okubasomesa n'okulawuna mu kifo okumala akaseera oba omuzungu kye yandiyise indoctrination. Ekirala singa baba bategese bagenda okukozesa babeera n'okukkiriza nti mission yaabwe baba balina okulaba nti olutalo lwe bagendamu ekiba kibe balina okuba nga balikola ki baluwangula. Era abatezi bano babayite abatezi ba bbomu batera okubeera nga si bafumbo newankubadde nga babeera abamu babeera n'abaana ate babeera n'ababeezi mu luzungu kye wandiyise the spouses oba bafiansi baabwe naye nga si bakyala tebawasa si bafumbo. Abatezi bano okusinziira ku mwogezi Fred Enanga batera okubeera nti abeenyigiramu ennyo abeetanira batera okubeera nti basajja oba bayite abalenzi wakati w'emyaka 17-23 naye basobola okusaamuko ku baana ne batekamuko ne ku bakyala batono. Bomu eyasooka okubeerawo eyasookera ddala yali ya Al-Shabaab mu 2010 ate eyazeeko wano mu Uganda ya Swift Safari bus eyalimu omuvubuka gwe mbagambyeko emabega ngawo amanyikiddwa nga Matovu Isaac Elias Muzafulu. Tukkiriza nti wakyaliwo abalala ebigambo ebigenda maaso byengezaako okwogera bya omwogezi w'abasirikale amanyikiddwa nga Fred Enanga. Era egenze maaso netegeeza nti mu buli kiseera babeera beeralikizi era agamba nti omuntu yenna yenna abeera ne bbomu oba omutezi wa bbomu w'omulabirako abeera buli kaseera yeeraliikiridde. Babeera ku kintu kimu baba ne mission wabatudde wati abeera ku kintu kimu nti kyekyo kyagenda okukola. Ekyo nategeeza nti embeera zaabwe tezitegeerekeka babeeraawo tomutegeera yeebuzaabuza akyuka dde nadde eno tabeera mu kifo kimu. Batera okwogera ebitakutuka abeerawo nga byayogera tebikutuka oba si kyekyo abeera ku ssimu wabanga labye nga byayogera tebitegeerekeka. Agenze maaso nategeeza nti abatezi ba bbomu bano wabeera nti mulenzi abeera asazeeko akalevu ke ate n'ekirala mu nsonyi wamuko katono nnyo nti babeera basazeeko obulevu bwabwe oba n'enviiri zaabwe babeera bazikoze nga za hair cutting. Egenze maaso nagamba nti ebyo n'ebirala bye biraga abo abatezi ba bbomu ababeera bagenze maaso n'okubeera nti batega bbomu mu bifo eby'enjawulo so naayitira wamu bannayuganda mubeere mulindaala eggwanga lyaffe musobole okuba nti muzuula mangu abo bonna bonna abeeteese okulaba nti batega bbomu okusanyawo obulamu bwa bannayuganda. Mukwano gwange gwe eyeekumidde ku PROJOURN Media Television oli wanjawulo nnyo tovaawo kankomewo. Thank you.